liva ku bakizaayo ndowooza kino kijja kusinziira ku bazanyi ba Liverpool abanaasigalawo n'abasobola okugenda kubanga wadde embeera eya COVID etawaanyiza amakulaabu ag'enjawulo mu byensimbi era tetugenda kufuna katale kali bize nga bwe kyandibadde singa tubale tuli mu nnomo eri enkadde singa transfer zaavuga dda ennungiko ennene ddala obulungi naye katoli asooka n'abalamu ninasooka kujjawo nga sinnaleeta sente tezirabika embeera si nnungi so nze ndowooza singa kibadde luli singa Liverpool esigaza Sadio Mane n'atagenda Firmino n'abanga waali n'emabega eno nendaba nti basigadde nga bwe bali nti Van Dijk asobola okubanga waali nga ne ku benchi osuubira nti balina omuzannyi asobola okujja n'ataasa basobola oteekawo embeera naye nga ttiimu ya Liverpool ndowooza nga bwe nagamba luli bagenda sikyusa ekirowoozo Premier League tegenda kubeera tageti yaabwe sizoni ejja bagenda tunuulira Champions League Liverpool kye baali batunuulira kwe kuwangula Premier League bajjewo ekikwa kya myaka 30 plus ekyo baakimaze kati focus yaabwe balina kuddayo eri mu Champions League tubamanyi era tewewuunya nga Liverpool emaze sizoni nga 5 nga tewangudde Premier abawagizi ba Liverpool bali mu comfort zone naye senga baba tebakoze bulungi mu Champions League ekyo kibaagala bo Check this out. Ndiba kusimu yo.